ebyo nnabbi n'abigoba n'agamba nti abasembayo olw ekiyita mu namba nnya abasembayo okuwasa nga be batonotono lidiiniha be batera okufaayo ku ddiini naye batono balinga 15% 15 kati n'agaba eddagala naga nti faru bidhati ddiini naye nze nkubuulira fa kuwa eddiini biri byonna bikole ki biveeko muhadisi endala ennyonnyolo eno laga nti la tatazawaju nisa lijamalihinna asa jamaluhunna ayuridihinna timuwasanga bakyalo olwa beauty kubanga beauty emujjamu byowetaaga banalulungi batera kuba na mpisa teyeeguya nakweguya gasiya nsi yonna bwe batambula bamusiya balina nemumotoka muteeka kapikyako bwoba onsuulawo ndeka bajja kunkola ki kuntwala waliwo abalala bandaba ebiseera ebisinga beauty bweyesuka ku mukyalo okugyako nga yina takwa oba talina takwa emigaso gimugwamu taliba na swabu sente wezikenderera wakukomya nagira n'abasente tali ku mbeera ngumu anye gwoliisa akawunga kubanga sheitaani emulaga aba atambula wali bwati ewajje wa benzi mama olaga wankutwaleko nedandika aba yakavawo bwati niwo parking omulala nkutuuseeko wankwe ku lifuti aba yakavawo bwati ndiyumayindi nyabo ebyo byabeera nalowooza nti bya mugaso teeguya aba bakyala banalulungi abamu nga talina takuwa famire yagigoba ewaka yonna noosigala bwobu anti bajja abaziimuula abatunira bubi bonna nabagoba n'abamalawo ate bwamala naye n'akusuulawo kati ogenda okuddayo mu famire kuddayo wa mukazi wo wano batwewanirangako agenzi nabebbeeyi abalala osigadde mu bbanga famire yagikujjako naye agenzi towasanga mukyala lwa byute kubanga ejjamu byomwetaagamu nga swabu obugumiikiriza embeera ekalubyemu tewaliyo maka mwana wange nga bwe olubeerera sente zibawo buli mwaka buli mwaka zijja ne zibulamu ne zirabika ne zibulamu kati ono ye nalulungi we zibulira awo wakomya ng'agenda n'abalala era n'atugamba nti wala tatazawaju nisa li amwalihinna ate tembawasanga lwa sente kubanga sente zikuleeta okufuga sente zimuleeta okuwaganyala n'afuga gwe labirira ewaka ngendako japan 3 weeks ate oyo omwami gw'oli naye oyo business partner bwetugenda naye emoloka gyo gyotambuliramu wano togulangawo ii kati ate ani waka ani mwami agenda kufuga bufuzi eyo togivuga bugeni ono gwagera naye ate mwami munno naye omuyita otya nti business partner tugenda naye kusula bagenda sula mu hoteri baabo gwanti wafa sente eyo gyazijja mwagulira emmotoka twefena kati ebigendwa mu kuwasa si beauty kabeauty kapasente yakasembayo ate abakyala nabo allah nabbi sallallahu alayhi wasallam n'abakyukira idha ja'akum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu bwe yabalondera ebintu bibiri diini na mpisa era nabo abaziza ku ddiini diini naye ba abaana bafe abawala abawano bafa mulimu asyogerayo omulimu nga gwa bbeeyi baasi era bwebakulembeza mulimu omwami akola mulimu ki tiweguti tugende nabbi yagamba mpisa na kiki na ddiini amasala amalala getwagala kukoonako ebirabo ebiwera wakati waboogereziganya ababiri kubanga omukyala omwami asobo akkirizibwa okuwa omukyala gwayogereza ebirabo n'omugulira yakasimu n'okamuwa oba laputoopu oba emmotoka okusinziira ku nfunayo tekigaana na mukyala oli naye kukwatayo ku bulabo nabuwa omwami ono ng'akasiimu nga musiimisa basobole okuba nga bakwatagana mitima kubanga pulogulaamu y'okwogereza eyo pulogulaamu y'okwogerezaganya wakati awo
Allah ajiteekawo kugatta mitima gya bantu bano. Kubanga omuntu ogenda okufumbira omulamu mukulu. Omulamu mukulu ogenda okuwasa omulamu mukulu. Tokuze naye wamuwaliri nti sisita wo mubadde mulya. Omulamu mukulu kati emitima giba gikyali wala. Gina okusemberegana bwe giti. Kati mu bulamu obwo kikulu. Obusiraamu bukkiriza ebirabo ebyo biri halali. Ebbanga ne bimala nga tumuwadde ebirabo bya haramu ng'omugulira kuleeti y'omwenge oba enjaga oba amayirungi ennyama eri haramu okuliibwa. Ebirabo kasita biba nga biri halali mu busiraamu bikkirizibwa. Oba kizito ekyenkana ki sharia tekugaana. Naye akalumanywera alimu tokikileyiminga singa pulogulaamu efeyiringa. Agenti mwami, Muhammad wategedde nti obadde onjogereza tugenda myezi esatu ena naye nagenze okuzuula nga sijja kusobola kufumbirwa. Tukomaawo, komyawo laptop yange. Ate kiri haramu bisabayo. Engatto zange zenaggulira ne hijabu yange bikomyewo. Ebikomo eby'omuwendo byenaggulira komyawo wano. Nedda tobisaba. Tebisabwayo okujjako ye nga yayagadde n'abizza oba nga tewabimuwa. Kubanga waliwo abaami ayogereza omukyala ogirota okozesa laputoopu eyo eyo tebayiye. Naye kasooka nti bino birabo byonna bikuleetedde khalas tetubikuleyiminga nti bikomewo. Tekikkirizwa mu busiraamu bisabayo bireke. Era omukyala alina obuyinza sharia yamukkiriza okusooka okwetooloola. Okusooka ayinza okuba yakufunamu interest n'alaba nga mujja kukwatagana oluvannyuma lw'akabanga najja abako byamanya nti emirimu gy'oyo nti bafere. Bafere olizo sente zonna bafere anfere aga sijja kusobola musajja ono nze. Hantu oba oliawo nga bamunoonya. Piriyodi eyo ebeerawo nga waliwo okwogerezeganya wabawo okola research ku munno. Akola wa neisa ye Allah mutegera kyenkana ki edalasa azitulamu kyenkana ki olit kati mukunoonyereza awo mukwogereza singa oliago okukinunga nti mbeera sijja kugisobola asobola okuba omwami n'asazaamu nti maimuna nti mbadde nkwogereza naye nkomyawo si agenze maaso naawe waliwo byenaguddeko oba omukyala alinga nti yasiini nti kikkirizibwa tomukaka. Kati lwaki oŋŋaana? Lwaki? Nze omusajja alina ssente alina rayiti okugaana. Ate bwagaanira awo kiba kirungi kuba temunnagenda wala ng'okusiba nnika n'okuzaala abaana kubanga ate ebyo basiba nnyo. Bagaana nga mwakatandika ekyo kirungi. Okusinga okutuuka eyo maaso azaddeyo akaana kamu akakubyewo atayagala kugenda ate omwana bagatta. Anti oba oli awo omwana ali mu ddwaliro olwa tuwadde ekitanda. Nja kuyita we kawungeezi nga yishe ewedde ati we muzaliraako okubiri kubanga omwana ajja bagatta wano wemukiggala nga bukyayi ate onoddayo omulaba ddi anakubira essimu nti ndiriddawo njagazaaki niye omwana wo omusayi gwe gukuluma gagenda kulaba omwana wo obulwadde olidde omusayi gwe gukola ki gukuluma. Kati obulabe obukkirizibwa naye tetubukuleyiminga. Nzize ku saidi y'omukyala. Omukyala akkirizibwa okuba nti atwala ebirabo ebbanga lyamala nga alina essuubi okufumbirwa omwami oyo. Essuubi kasita liva mu mutima gwe nti mbutuufu haaji sijja kusobola mufumbirwa taddeyo bitwala. Era asobola n'okukwata ebirabo eby'abantu abasukka mu omu kubanga basobola okujja babiri. Ono ayagala muwasa n'ono naye nga tebamanyi bo kubanga kiri haramu okwogereza omukyala ng'okimanyi nti waliwo munna amwogereza. Naye osobola kubanga tomanyi nga hadithi ya Fatima binti Qais radiyallahu anha yajja wa nabi sallallahu alayhi wa sallam ya rasulallah inna aba jahmi wa maawiya khatabani. Bakwano bo babiri aba jahmi ne muawiya banjogereza. Ekyali kya Fatima binti Qais wa nabi sallallahu alayhi wa sallam kyali kiki bonna nga laba mujamu
galime dwo kulonda ko yesha amuleta ya rasulullah bolaba ngende nani kubombi obamanyi bavubuka abo basi kubanga bonna bali balwanyi bajenero majiga nabi sallallahu alaihi wasallam bajenozi gati balwanda basula batunde namuganti ya rasulullah nondera ko kubabiri ngende naluwa kitegeza ki nabi yandi badamu ganti bashi bakogereza babiri ajiti yashinyiga ko bali abasajja okumanya bali bakweka ebyama bombiriri ba mukwano boogereza omukyalo omu naye teyamanyi wano waffe kizibu abayafulumiza dda bajeti ekyewunyisa bajeti agifulumya mu Januari ng'agenda muwowa mu Desemba gwe mwaka mulamba oguli awo nabbi namugamba sallallahu alaihi wasallama nti wa abajahami sija kugeza omufumbirwa ni mawe yatujja mufumbirwa walakin ankihi usama gende ofumbirwa usama bin zaid radhiyallahu anhu laba bana babiri bamwogereza ate nabbi abaganyi omukyala agamba nti fakarihtuhu ne mutamwa usama kubanga usama yali musajja muddugavu bali abanjogereza balangi yange ya rasulallah nene usama gwa mugamba jenero talwana asura atunde fakarihtuhu nimutamwa nejukira okutusosola langi maso ga nabbi sallallahu alaihi wasallam obuka gudde kubanga ebyajjo okulwanyisa kiri kusosola kala nebo yachubu yakuba mutochi nabbi annonira omusajja mugane namufumbirwa era ganti ne musanga mu emirembe egitagambika kadugala abalangi yange nimba kola ki nimba lisula nimba likawo kwana bya yeba nondera kya kuiga che kiri mu hadithi abavuka abombirire babanga mu kyalo yebirabo neri yageti tiwali nomu ya mtu wala ashibage na bikle iminga giri babu yange gikomyewo ati nanyize yika kati bobuganyo kumfumbira ogina fumbirwa amwana ibyo to bibuza ibyo byama era mushimu kubyama ebikulu ennyo fyotira okusumulula ngate sheriye tukubiza tubikweke ye mukyala gogenda okuwasa ye mwami gogenda okufumbirwa kyandibadde kyama nnyo kulwaki abatakwagaliza bebanji usanga omuvubuka akubye bajeti kulika manyage nago mwala gwagenda okuwasa azigaba ku mulimu oli nalonga baguze emmere neyamuwadde nalonga asoma nti mumwana yakula ati bawala bange bulikana kubajja wano tabalaba kati mbu tugenda mbala nakukimayo okinga nze nina wano tuvuge kilomitaazi 2.5 kukima mukyala bana bange gwakulaga wano ku mutima yi bambi purogramu nga nnungi naye ngaekiri mu mutima gwano izo bajeti zimugaba nze neewuunya ogaba bajeti 10 abagenda okuwa sente babanga bana ate agenda okuwa sente teyitagana bajeti yaba kimanyi bumanya nti omuvukwe waba wasa nja mumwayo 10 aba ogenda okuwa bajeti tajja kuwa akuyambya 15 owamaanyi ennyo mutwalo mwana omuwala ali mukugaba bajeti azigabidde agasajja agamu oluusi buli ogagala gegagala omwetwalira giyo tasifa naye alimba bulijjo mbadde mulaga sayini taziraba kati bintu biki byaleese bino abo betugabira bajeti ensonga z'okufumbiriganwa n'okuwasaŋŋana zandibadde zakyama lwa bwavuuno abo ku mulimu bagwako bugwi nti wiiki ejja tugenda nja ku mbaga bagwako bugwi wiiki ejja ku sande ndeeta mukyala mujje niwo bwafu ate basonde ate tugule sukaali ate tugule entebe walwagala okugulira ente ate akulimbe takikugulidde kale oba okuza ebbajeti ng'ogenda kukola ku bajeti totika kumanya ga mukyala totika gumanya ga mwami kulwaki bangi si banno balina ensaalwa bakwatibwako ensaalwa lwaki allah nabbi sallallahu alaihi wasallam atuyigiriza buli kanaku okusoma qul a'udhu birabbil falaq mulimu ayaga nti wa min sharri hasidin
idha hasada era ayi Allah ntasa ngabakwasi bensala bakwati denswa abulikana ku machi minundi esatu ne kabungeze esatu kubanga bakwati bensala joli banji wano kungula kulaga esanyu nga program ajisimye buli kimu masha Allah ninge ekiri mu mutima mano mulabye agenda afungirwe bali finger tuli wano na lulungi kujyo njagala omutwala program zandibadde za kyama Allah banga kusubusiza na kuwa ku kasente obagambe bula wiki bbiri tugenda kuwasa wachi abensalu asobi ingira munabiyiwa agende wachi tawo oyo mutabani wa afudde mukazi bwagenda okuleta babira ku street ekirabo bamankani okakasa nti atenze nkubuulira nze ne experience bambala ngagende eri omukyala omwana omuwala musajja gwagenda okufumbirwa mubi nnyo nnyo bakondo babiba mundu babba banka ogenda okulaba nti omukulu bagwongeddeyo batuwadde naku z'omwezi meka tebalina tubuulira ng'omanya bifu kasooka wuliranga nti omukolo postponed naye batuwadde deeti kintu tewali manya nti nikola birala abakwasi b'ensalo bamaze okuguyingiramu ate omukwasi gw'ensalo aba n'olulimi olumatiza aba n'olulimi olukolaki tayingira mu nsonga n'akunyonyola gwaki n'otakkiriza awo era omukwasi w'ensalo abeeramu n'embeera z'obufere aba nnyonnyola omufere kizibu nnyo okujjako nga Allah akusaasidde ate omufere yeezira mugezi kasita obeera omugezigezi ku mufere akumaze mufere tayagala mugezi yona siiwala bwesiri wazi bwesiriwala ayinza okukulemwa anti omusiri omanyi kyakola oluleeta ddiiri ngakikabuulirako bana baliwo nti bonnange ono omusajja agambye akola bwati ne bwati nti oyomu niye omugezi tayagala kubuulira bantu bajja kubba ssente ze fumbo lwamutwala omufere tayagala mugezi wena kubeera musiru bw'obeera omusiru takusobola tuli fenna kati ensonga z'okuwasa esinga bulungi nabye yatukubiriza tuzikweke sallallahu alaihi wasallam kubanga abazingiramu nga balina ensalo be bangi oluusi oyo omukyala afumba emmere ku mulimu adagala kufumbirwa gwe ate owoozanga ogenda kuwasa mulala yali abantu akugyamu ngu myaka gyegimu kumbe ye yamukazi mukulu naye bwe bafunamu bwati alaba mu kapo yeemu eririddawo amasala agasembayo nga tumaze ebirabo masalatu nazara ila almakhtuba amasala agogera okutunula ku mukyala gwoyegereza tulina abaana baffe ab'obuwala nga wajiribabu kuli omwana omumala wajiribabu ne niqaabu kweri yajja nanga nti anoonya musajja ne mugamba kati munaffe gwe situkulabyeko katunakulonza tutya omusajja naga nsijijako yagamba nitunoonya omusajja era kati namutwala mukyalawo naye namugamba nti tetukulabyeko bw'ofaanana nanoonya tutya omusajja nti sijjako nikabu yange teyajijjako naye nze nanoonya omusajja ne mugamba nti gezaako ku mukyala oba munaakwatagana ne wiiki teyawera anga nti fetugenda twagala tuwoowa kati amasala g'okutuna ku mukyala gw'oyogereza omutunako kyenkana ki kigero ki buwanvu ki okutuna ku mukyala gw'ogenda okuwasa tekitegeeza kujjamu ngoye ambale empale ya jjiini simanyi ne musalankwawa kubanga abamanyi bonna bakkaanya nti obulungi bw'omukyala bubeera mu bifo bisatu ebigere engalo ne feesi bw'olabanga ebigere by'omukyala ebyo ne bikusanyusa n'engalo ze ne feesi abamukyala kubanga ebigere bikubuulira embeera ze zonna eziri mu magulu awo wonna mu ntumbwe kwambuka waggulu awo byonna byoba mumesege eri awo wansi
ebigambo si byange. Omusango muyinza okunvunaana kubiza mu Luganda. Engalo zino nezikuwa message yonna wano yonna nefesiye bimala ajje mu hijabu atambule munga agende eri atambule munga akomawo ebya kiyudaaya Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa bonna begatta ku masala ago nti ebintu bisatu ebikulaga obulungi waki kasumu tuna kubigere n'obisiima gwe n'engalo ze ne feesi ng'ogaa nti mahale sente meka basi kiri kigera kiritago si kumwambula yenna ayambale legingi yakiyudaaya tobonyabonyanga mwana wa munumbu yambala legingi kati yitabo ng'omudolinga yitabo ng'omudolinga yakiyudaaya yakyononefu ebyo bimala Allah tabarak wa taala yakwata omukyala ebintu byonna nabimutemoroko giraba bwekuyitako bweti byonna byonna ebiri mu moroko eyo birabira kagamo kaba mabegaawo kubuutukamubugamubiri bwe buti bukulaga emoroko kyo amaanyi gaayo nebeeya byona obirabira ku bugambobira mabegaawo webabu babufunzaawo byonna babifundiza mu bugambo obwo si bwe guli abamanyi bimotoka buli wekuyitako otula butunzi ku bbuutu yaayo n'omanyi ebigikwatako tubukudde boneti tubakebedde yingini ya sirinda meka yabiki kano kamalaka ate kaba mukifo eki ku bbuutu wali ate mumaaso tekabaayo kati omuntu yekka waba asobola okukikola bwato n'afunza meseji eyenkaniddeawo yonna nti eremoka amaanyi gaayo gonna gonna nabiki byona naki biri wano olwati Allah fe yatutonda tayinza funza meseji muwebwa omuntu obusatu na omuntu obuntu yasobola ogifunza emumotoka yonna n'abuteeka eyo ingini eina sirinda bweziti obisomaawo obikuddewa ye n'omwana adamu byonna byonna ebikuli munda byonna era osanga olinaga nti omusajja alina omutima omubi mubuuzanga nti wagubikkula n'omulaba ansi eryegi sigubikkulanga naye agulaba kubanga enkola yeeyo gyeweyisaamu gwe mutima gwo kyavaga nti omusajja alina omutima muki mubi tekyetagisa kubikkula ebigulaba bikolwa mukazi wa mutima mulungi wali ogubikkudde wategeera otya ebikolwa bibitulaga ekiriwa ku mutima wabarakallahu fikum al an ma baadu l asila wal ijaba anha katugendeko mubibuuzo n'okwanukula inshaallah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أقول لك يا أخونا رجاء وين الدين؟ كسبا. وكسبا إن الله تبارك وتعالى. نوكنو نزام بفو بتوف. أتولي مسالوني يوني نزوم شارا. نعم. بعجزة كلها مبيرة مواكب مبيساو بيه مبيرة إيواني مبيرشة. Jaye gumbi domwala uruva umbagira muchala wa dini baba sange yo wasaluni wo mbisebye mipira ero we dini abawachi wa dini era ina kusange mbifo omusubi we dini wallahu alam nokusabe nyo allah atuwe we dini nafe tubira be dini na abuza muchala agamba nina rufuka babiri bombi mbagala nkoze ntya okulonda ko mukyala agamba nina abavubuka babiri bombi mbagala nkoze ntya okulondako anampasa ekibuuzo kirungi kubanga ne Fatima bint Qais byamuzitowerera nagende wa nabbi sallallahu alaihi wasallama yeyamulondera naffe tuyinza okugamba nti sala salatul istikhara ogambe Allah akulondereko salatu listikhara weebuzaku allah tabaraka wataala bwoba ogenda okugisaala sooka obuuze sheekhewo akuyitiremu amateeka gagifuga ogisaale erinnya lyovaayo nalyo basi bwoba ogenda naye allah ajja kulonderako inshaallah nam abuuza buli balukeyo nesika lomwami taata wa enganda akkirizibwa omuntu eyo
Nedda. Nedda. Okujjako ngajja kutuma. Mwizi okubanga muli eyo kucheyo ngalinayo muganda we. Kubanga aino kugaba, aino kubanga tata, obaba tata abato, obaba njina, bomchala, aba brothers. Abakulu sibu nobuto butana kutegeera byabufumbo. Naye nti muli eyo akuwere ku simu Nedda. Wabula bwoba oli wano ng'omwami yali kucheyo ate ng'omukyala ali wano tusobola omwami yomuwera ku simu. Kubanga obuzibu buli nnyo mu mukyala bwe tuba tuwoowa. Obuzibu obusinga buli ku mukyala. Kubanga n'omwami asobola okuwoowa nga tatawe tamanyi ne kitaawe ne nnyina nga tebamanyi ate omukyala tekisoboka. Obuzibu buli nnyo obusiraamu bwatunira nnyo sayidi y'omukyala ku lwaki omukyala obulamu bwe bumpimu. Embeera z'omukyala ziggwawo mangu. Buli kamukwatako kamusuula ebbeeyi. Ate na Allah n'akola omwami ate ye buli waagenda ng'akula ng'alinnya ebbeeyi kasawale tyetereera. Ayingira emyaka 50 ng'asobola okukwasa omukyala yenna. Niye omukyala buli waakulamu ate emyaka bagisaze kale ate osikyamufumbirwa. Si bwe guli? Buli waayongerako bw'ataasala. Ate ye omwami buli waalinnya emyaka ataka wansi adde eno buli wamu asobola okuwasaawo. Kyalina okukola kiri kimu kunyiikira kuyiga rupiya. Biidhini tabaraka taala. Naam. Kabooza imaamu atali musiraamu akkirizibwa okugabira omukyala? Nedda. Amasala gano makulu. Omwana omuwala yasiraamu kafira musi waabwe si basiraamu. Imaamu yamugaba. Omwana omuwala yasiraamu kabusiraamu musi waabwe si basiraamu. Tunoonye mu famire ye eya kitaawe ojja kisanga nga waliyo omusiraamu. Mbataata bato mu baana taata bazadde bataata bali mu bajjajja. Esaidi eya taata ewabulayo nga tugenda ebukojja nnyina gy'ava ojja kisanga bakojja nga waliyo abasiraamu. Kubanga omwana omuwala yenna atasobola kumuwasa amugaba nga kojja. Kubanga toyinza kuwasa mwana wa sisita wo. Asulumungaba. Kimala kugaana sayidi eyo yonna ne twetoolola ne wabula ku sayidi ya taata ne tuva ne tugende ku bukojja ne twetoolayo naye ne wabula nga kiyuka kigendewa mufuuti si wa imaamu mufuuti. Oyo omwana omwana ne waba aliko abalole ensonga zirina kujja ku Supreme Council. Mufuuti n'atuma delegation neegendayo nekola emikolo egyo ne bamugaba. So si kufuna tulina akakubo ke tusaliramu awo ku kizimbe kyaffe tusalira waliwo imaamu waffe yatuwoowa mbuka kuwo. Ensonga nnene enakuyingirwamu. Ate ekyokubiri bwe tusanga nti omwana ono omuwala asiramuka naye waabwe tebamugoba kubanga waliwo famire ezimu ng'omuwala asiramuka omwana yenna asiramuka tebamufaako. Awo we tukuteeka emikolo muba pita. Mzee Peter abasiraamu bajja bakima muwala we wetubeeka emikolo waliyo famire zitabifaako lwakubaagaba alina kubanga musiraamu. Tugende tubamanye tumanye famire tujja omukyala nabo batumanye awo weteeka emikolo. Okujja kwagaa nti oyo mwana tumuzaale kuse tagezanga najja wano bla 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 awo tetugendawo. Waliwo sheikh omu gwe mmanyi mu Uganda w'amaanyi muyirimu naye waabwe si basiraamu naye lwanaakyala kitawe agenda n'agula amasefuliya ebikopo kiki omwana wange mujja kumufumbira mwafumbira embizzi. Sheikh mukulu agenda kujja agula sefuliya mpya ebinika n'ebikopo bipya biri byonna ne babigoba ne babisuula omwana wange agenda kukyala mwateekamu dda embizzi zammomu kyokka si basiraamu. Nyamwagala nnyo nnyo namugamba nti sebanyi walala amulungami agula ebikopo bipya sefuliya mpya amabinika ebikopo bye mumwai wamudde omwenge omwana nga anywere mumwamire omwenge sheeki sheeki mulamba kati famire ekika ekyo tetugina kunafe buzibu tugendewo tuli fenna. Naam. Abuuza muyitirize baga musiraamu ziramuwa zitya mubaka yazikolako baba kihaba
ane da meeting sezimanyikidwa mu busilamu naye teziganibwa olw'ensonga twagala okuyambibwako olw'ensonga nti tuja kuba balungi naye lwakuba tuzikola bubi ate ziri mu muzikiti oliti meeting z'embaga zive mu muzikiti zandibadde no meeting z'abuvunanyizibwa bateza ku disiko omuyimbi mwamugambye ani atuwa updates z'omuyimbi wamulabye tinamulabye yagambye atya ayagala bubiri aha omutimbi ani gwe twatumewo omutimbi tuwa updates mu muzikiti meeting z'embaga simbi naye nga ziri halal tugira ku nsonga z'obuvunanyizibwa n'ezo meeting nekakutanda anoyogera ku mahari tulina ensonga z'obuvunanyizibwa zituteesaako onaleeta mahari tulina kusonjola hoolo kyokka nga mahare yempaji enkulu ennyo mu byonna byemuteesaako awo era gye mugendako okutuukiriza era kyova olaba ku gagenda nnyo ebbanja ku lwaki tebagaleeta mu meetingi bateesa ku muyimbi ne bateesa ne ku hoolo video coverage still photos ebyo ebisinga okutwala obudde bwa meetingi ebyo audit ensonga ez'obuvunaanyizibwa tebazitunuulira enkulu ennyo omukolo kwezitudde okubanga omukolo gulina amadala ku kutuula empagi enkulu tebaziteesaako nga ge mahari wabula bwobanga osazeewo okuwasa ofubanga nnyo okulaba nti amahare tegagenda bbanja nziramu allah abanga akukyusiza okuwasa ofubanga nnyo okulaba nti amahare tegagenda kiki ku lwaki gagayaaza waakiri soda agende ebbanja kubanga nyini soda ajja kukambwa leete ne poliisi ojja kuzifuna niye amahare anti omubuuza bubuuza bwagamba nti waya amahare gayinga tulina gamalayo ntwala ataano wampaako abiri nkubanja asatu kati ku land road naawe ensooka eki era omukyala alina kugamba landi ki awo nga mutambulawo emyezi abo bagenda ogenda mubwati amahare gange amahare gange tuteekateeka sente za ddwaliro olaba nawe embeera gye tulimu sa yonna osimulukuka kati nzire ku mahare tulekekeeza ddwaliro awo nga tutambula tayimu etuuka nga mubuuza ku fizi z'abaana n'amahare ensooka ekiruwa mukazi batulayinza kugamba tudde mumahare nga baana bange batudde era osanga omusajja mukyala ali mu myaka asatu abanja amahare ga mitwalo asatu tebagamuwanga lwagezaako ogasaba bamutunuza mu kino ng'asirika kubanga ba bakyala ate balumirirwa nnyo singa ffe tayinza kugamba nti mpa mahare abaana batuule abaana bange batuule balime kusoma mu mahare sasula fiizi era nze bato bange bwe baba bawasa neekwata mahare bagamba ebirala byonna byonna mukole nze mahare gange ate siga bawa nze ngenda nago mu nsawo yange wano kubanga bajja gatoolako mubasasula soda okutuuka eri nabadde emitwalo ataano ate lwaki musasulayo asatu twatuddeko abiri aga soda nze ngaekwatira wano sibaga nti amahare batusa emitwalo ataano nti ago mujaga bawere eri tugasasulira eri kubanga ebiseera ebisinga gagenda bbanja ate omuntu akoze omukolo gwa miliyoni ana amahare emitwalo nkaaga negagenda ebbanja ate nga mahare empaji enkulu awo we tuli na mbuuza omuntu emyaka eka yalafe muwalau yalwalakubaleka mu myaka eka omwami tayindisiza 25 kubanga ne bannabbe tebasusanga 25 ne mukama waffe sallallahu alaihi wasallama yawasiza ku 25 omubiri guno allah yagukola nga gwina changes nga bwolaba omwana atelya mugamba nti yavula tambula yimirira omubiri gusensinga nti waliwo change kakati waliwo egutuuka ne gukugamba nti twetaaga omubiri omulala gusembere wano gujja kugumiikiriza mpaka ku myaka 25 bwe gisukkamu nga gugamba nti fetukooye gwomanyi kati omwami yenna gyava yenkana buli wasukka emyaka 25 nga talinawasa akalimi kaba mureedi bwetukola ensobi totunenya fetukooye tukomya era bwotunira nnyo emize gya defilement ne rep 25+ ate aganya okuwasa
go kasi agutuka mu 25 vunga guta tufetu gumikiriza tukoye tukomya ubinda kuto tunenya go no manya tonyigiriza nyo kutuka ku 2037 tonyigirize yole oshima yochi ngira kusoka kugula moroka nzimbe nyumba soko funo mchala obere mu halal Allah jabbireta okusinga okunyiza Allah ngoli mu haramu atibiri abikumme ujja kukola zambi omunyize esente zono nyobugaga busibeke envumbo soko tulikuwa no mchala wo otambulie mu halal akasente kajja kujja mpola abo nabo bora abavuge moroka abasula mu nyumba eze bei bawasate babirina Nima paka sampona mpona ni bikola chini. Ni hika tiagala afuge moroka. Habirini nyumbe nini inga. Echaru chonaba jiti ya kucharu. Urumbu wali ukawasi. Chokumbiri go changes zara. Gwara gada changes fe tukoye. Jamani tukoye. Atuwa mchala. Ya Allah ya mua. Nga suro guma muko kusinga kufe. Nita ina kukandalizibwa kuruwachi. Yo mchala ate embera zeze ezovulabe ye fitna iliwa abami. Chikemo ili abami. Uyandiba davide chikemo yoga nti uyumuka msajja. Nga baji yake speeding, nga baji kendeza. Yoga nti uyumulabo yonti atitalina, atayungila kuba fitina. Ela niti tumukubiliza kusukao. Tetumukubiriza kusuka 2.5 nawo afuno mchalo kuva kwa 2 paka 2.5 nawo afuno mwami niyo mwami bino byoza mu nchano nya sente nchetegeka nchetereza nchano nya sente zino nyenga ina ina mchala wo wa halal oleme gwa munsobi na aranda nayo kire so mchala wo wo kulimani dara tuna mogereza nere na muwangura muwasa kozeza Eyo ali nsobi Boba waito jimanyi afa Allahu ank Allah ja kusonyiwa niyo nokula tauba ekyo kimwe kyokubiri tochidanga mu Nabi Aziza sallallahu alaihi wasallam okwogereza mu kwogereza kwa muganda wo yayogereza yali akimanyi nti wali wayogereza omukyala naye ne yenyigawo na nibavuganya niyo ndo se kunena kasente na wanguloli na mujjako ekyo kiri haram yali azamanya munne kikirizibwa ddi nga bade tamanyi awo lwe nsonga gye saakonyeeko omukyala akirizibwa okwogereza abanyi basuka muomu ne bibeera 10 ebbanga lye bamala nga tebamanyi bo bali ebbanga abaami lye bamala nga tebeemanyi nti twogereza mukyala oyo tekina buzibu ate ye ng'amanyi nti bamwogereza lwaki 10 lyo lyonna tanalondamu Nibu amalu kuru ondamu Ashita kizi bakulia bitu Amalu kuru ondamu Trifena Bwamalu okumanyanti ono sina jemulaza Na sigalanga kwa tebidabu vyechi Baito kukula Ilachi lharamu Wala taakulu amwalakum bainakum bilbafili Allah chigano kulia sentezaba annamwe mbuchamu Amanyi nti lulihaji oliraba, erivuga pajero oliraba, nti sente ndyande sina gye ndaga. Mwami wangali ku university gy'asoma, oyo namuteeka buteri saawa okumuggyamu kiki? Ekyo kiri haramu. Ku lwaki omutima gwe gumubuulira nti oyo mwami tetulina naye program. Nono tetulina naye program. Program gye tulina yono, bana bajje ku layini era babuulire. Walwe ya ngamba, abasajja nabagamba banange singa bafumbirwa nti tumanyi musoka kugana nze nine studio ja kunzikiriza kati nkoze ntya nti bulwale te birabo bikwate ne mugambe esimu ogirese mpya new model nti eyi ne sina program za bufumbo nti gwetwala okusinga omuteeka mu kibitaala aliawo abali awo ku weekend abaana ba WhatsApp nga tebamuuliza mu message watugaa nti gwe otwala ajala nti si wuyo gwe bakubye kidaala yeye ate bulijjo otwewandirako wa wuuyo n'abavubuka abagenda bazanyira ku baana ba bindi njakuwasa nabirangana na mukaaga guli awo
kakazi katukali ili kakechanga kanyumiza kuba nebu wako mundi antwala kaba kali yao kuwikeni nti watu ganti Moses Musa ya kutwala nti yuno bali mbawo wa kakwa kukweli kakazi katuansi togezanga nekakutanda nugambo mwana wabinde chikamuti nja kuwasa angatoka kasa chivi nyo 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 chivi tugenye nti omukyala asobola kuba n'abaami nga kkumi nga bamwogereza nga tannalondako ate gwe tokkiriza kwogereza asooka mu omu gweyogereza ogwo bw'amala okugaana n'ogenda ku muki so sindi n'abasatu abo benkola ki kati bonna bebakkiriza gobeera n'ogwo na gobeera na kiki bw'amala okugaana oga nti chapter close it kangende ku mulala bw'agaana ng'okulozinga chapter kangende ku mulala yo mukyala akkirizibwa so siga nti kakati tofaayo ono namusosabire mu namba 1 kati gojja kujja mu namba 2 ani gwogamba ebyo na ebyobugagga tebimisa mwana kasita tubanga tusimye eddiini n'empisa ebyobugagga si bikulu ate ffe tulina n'obbawa kubanga allah aga nti wa atuuhum min maali llahi allahi ataakum nvuka bajjana waseewuwo allah ngakuwadde ku maali muwe nako eri wansi mwankole webakola bakuba bubi nte so si ate ffe kunyunyu nte eri abantu baffe bakusobera baga ne bagamba nti omuwala waffe tumutaddeko sente nyingi tumuweredde ffe omuvubuka tetumuweredde wabuuza omuvubuka yasoma wa alina diguli emakerere ate omuwala alina diguli emakerere ffena naffe tuweeredde lwaki mutulagako obulazi nti mutaddemu sente nyingi ffe tutaddemu bibadde bipapula wuuyo wa diguli era ne muwala wammwe yagenze okwegomba asabe wagende naye nga wavunaanyizibwa naffe tumutaddemu lwaki kati tumunyunyunta leeta kino leeta kino weyalina bamama 18 zegomesi 18 basenga 2 zegomesi 2 byaki ebyo nabbi n'atugamba sallallahu alayhi wa sallama nti a'adhamu nisa'u baraka aisaruha mu'na obufumbo obusinga okubaamu abakyala abasinga okubaamu emikisa bebabira n'obuntu obutonotono nga babawasa olabanga obuyisibwamu amaaso abo ate batera okubaamu emikisa a'adhamu nisa'u baraka aisaruha mu'na mu'na ye programu y'okuwasa yonna yonna nga bw'ogigattagatta teweza miliyoni 5 3 2 ate abo batera okubaamu baraka okusinga bali nebasombola eduniya yonna miliyoni 8 embaga ate mu mwezi gumu omuwala yavuddeyo ogenda okwezi omwezi ogwokubiri twawulira bagambo ali mu amerika okulaga nti wakyali programu yabufumbo oli yagenzera mu bibye oyo nabbi atugamba inshallah sallallahu alayhi wasallam nti abakyala abasinga okubaamu ebikisa aisaruha mu'na mu'na ekigambo mu'na kiba kizinga programu yonna aga nti omukolo gwonna gwagenza okugatagata programu bajeti yonna eri miliyoni 2,23,13 eyo pogwamu ekika ekyo ate gwe tulaba bamama baffe bajjajja baffe babatiranga ku bugaali naye bafumba nga talina gyalaga bafuna erivubuka likanyama ku kyalo erina amaanyi maso yajovuga omugole omukyala anti kasozi tavaako bayinzana mupangisa ku kyalo ekiddako eri kasozi takolaki ate omugole batambule ng'asotta bafumba emyaka gyonna naye banabamu abazi benzi nezigwayo zonna muluka benzi eva kuno n'eri eti muluka zitemyanga muntu bwe ziti kakati okusaba ebintu omuvubuka zi okukima omukyala ate omukaluubiriza ate atute muwala wo ate batuuse eri naye ajjukiramu ebintu amabanja galinga amabanja bwatunda bwati ku mukyala yamusula mu mabanja
na ulide na kuate. Anji wa muli bubi wali pagala sente zao. Unu yande itizabi nobyo nono. Atitu wa galaba na vede mumele imbe. Atitu wa kalu ubiliza. Na. Mzee vimeka. Aboza, cheke mika mbiyota nisada msume kuro itegeleza ati. Ebigambo byentandisa emisomo nkulidde ng'obyogera wano kutegeeza Allah tabaraka wa taala n'okusaalira Oweekitiibwa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye lwakuba ensaalira ya nabbi zigentera okukozesa etabulamu abantu mulimu ekigambo kigamba nti afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alaihi akasinga okubatabula ayunayo kika mu bika by'okusalira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga omusomesa wafumu kwa masheikhe Madina awo Sheikh Abdul Muhsin al-Badiri omumanyi w'essaza lye Madina yibwatu watandika emisomo gye bamuta Abdul Muhsin al-Badiri muzibe asomesa masjidi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina eva ebigambo byakutambusa atandika bwatyo nga asalira Nabi sallallahu alaihi wasallam okusaasira kwa Allah n'emirembe n'ebbaraka ebisingayo okuba ebyowaggulu bigende eri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi wa salamihi alaihi. Naam. Emmere ya Christmas erimu ebigambo bibiri. Ekigambo ekisooka nga sinaawo kwogera bigambo bibiri atera okuweereza emmere atera kuba muliraanwa sibwe guli jjukira Mukama waffe nga ayogera ku muliraano sallallahu alaihi wasallam era buli woba ng'olina muliraanwa wo nga si musiraamu oba musibe kubanga tukusuubira okuba nti enneeyisaayo eno omwagazisa eddiini y'obusiraamu si mumutamiza era ekibuuzo kye nkulekera muliraana gw'olina eka atali musiraamu enneeyisaayo gyali emwegombesa eddiini yaffe oba atamwantamwe kubanga ye Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam baliraana bwe bonna batoola shahada ye bakubisanga mpisa si bigambo neeyisa n'abagasisa ki obusiraamu natugamba nti mazaala jibrilun yusini biljari hatta zanantu annahu sayuwarithuhu malaika jibrilu teyalekera awo kunnaamira muliraano mpaka we nalowooza nti ali kumpi nakuŋŋamba nti bw'oba ofudde muliraano akusikira naye teyakiŋŋamba buli weyajjanga nga abagenda nti naye omuliraano togwerabira buli weyajjanga omuliraano omuliraano nenga nga asusse okunnaamira omuliraano tabanga ayinza onomuwa ku maali yange nga nfudde nabbi yali yeeraliikiridde nti oba oliawo linajja nga tteeka mu mateeka g'obusiraamu bw'ofa muliraano alina haki mu maali yo naye teryajja akati muliraano bwakuwa emmere ku kulisimansi erimu emiteeko ebiri ekisooka tulina obwetaavu gy'eri kyentegeeza mu bwetaavu ebuluwa bannange ensi si yakusaaga baleeta emmere ku kulisimansi ng'abaana basuze baasiibye gwe olwokuba Allah akuguliddewo olinako ku kantu tulina bannaffe nga mu butuufu bamala ennaku bbiri nga balyawo popcorns ennaku bbiri n'omukyala n'abaana popcorns zebasulirira ate nga zivudde wa imaamu yabawaddeyo 15 gweweza emmere giyiwe togirya haramu waliwo wekijjanga mu butuufu abantu bali bubi kiri muti bwebanga waliwo obwetaavu obwenjala ekika ekyo tugiganyirwemu bwejjanga tuli bulungi alhamdulillahi tewali bwetaavu togizzaayo togigoba girisivinge ogiweereza abanaku bamasiikini bali ku nguudo abakalamojja basuwale ku shoprite ku mbalaza bwobanga kutumanyi bwogenda giwa nze nkubira nja gikimawooli gye batwaliza kuba nze mmanyi we bali ekyo kyokka nga tonala kitunuulira woosuula toyinza tambula nnyumba 3-4 nga tonasanga byetaavu kibi nnyo okuyiwa emmere toyiwanga emmere mu bulamu bwo bwonna hatta ne weebanga eri mu busiraamu erina kuyiibwa ng'eyonoonese
kubanga kiri haramu jiri waza mere gaze tumansa baumuza mpumuze kuruwachi emere baraka mikisa ati mwusimu notuno nyamikisa ati Allah jirese ati umansa emere batade mkatasa banabidi mwengaru evyo bibi nyonyonyo eshikeza abantu abo nabola abakira mu traffic jam kugenda kunonya cha kulya kize mu nyumba atomanza nibi yuno nisitumu za kumuze genda mu dustbin kutama yumuze obote so si kuyume no kumulyango no wereze iki mire ya kitibwa rifena mulirana awo yatasomanzi kiriza yo twagala na yat asomanzi kiriza yo ogena mukorotya kumukwana mukwatagane Neyo mwana alese ba mutumi alete mmere omusajja omusalafa kasefu yakakubye teke gino gino gaima moze sisa haza era agamba buga nti bannange ene dini yabagube darunze najiyingira munze mulirana gwempereze mu Burundi katshebereza mwakoleze mmere akulengira ojiwa wali ayinza okwegomba edini yo etojiwa kiteke mukavera ojiwereze Yule za abantu wale bajina mubu itafu. Wallahu alam. Naam. Kali. Wakati, chila la chenja gilo kumaiza kubia Christmas. Kwa kusala ebisolo. Kusala ebisolo. Gendo gambi haji. Mutabani ya sinia jatu sali renkoko ya fe. Gendo gambi mama kasifa. Atugambire muzamiru ya jasada kabuzi kafe. Anti balirana. Esokera ddala baliba nafi batutegezeza kubanga nabo tebagala kulya nga si musiramu yasaze. Era we bali abawerera ddala. Tewerabira nti mu masinzizo gaabwe teriyo pasto oba faza ayinza kupata muzindala asomese webasala ekisolo nga ffe. Kubanga ffe mu Qur'ani mu ebiri ne mu hadithi. Bwe tubabimanyi. Era tunamajina kusala nefe tubisomesa atakkiriza nti gwe oli mutukuvu jangu nsalire nze siri nga teko wegaana omutukuvu nam agenzi sinza kulyanga omusiraamu takoze eki emanyi kyakitegeeza be batukuvu nze siri ekyokusatu tewerabira history waffe we Uganda bajjajjaffe abajungute okujjayo okusala ku ddemu mu busiraamu baalwana mpaka government ya kiyisa nti basiraamu beno okukola ki fitandika okukigayalirira batandika okusala ku Christmas kasita obataamu katono bw'oti kiba kigenda kutandika okugenda nga kikyuka abaali basala ku Christmas yokka batandika okwesalira abaana baffe n'abazzukulu baligenda okujja nga bali basalira ddala tukisigaze nabo bakitya kuba nti bamanyi kusala gwomanyi amateeka gafuga okusala ensolo n'ogiwumuza n'efa mangu إذا إن الله كتب الإحسان على كل شيء الله يلالك وكويسة ولكنشونا برونج فإذا قتلتم فأحسنوا القتل وهنا جوسة شت برونج وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة نوو بازي تسولو شباك شفي مام نيا سرقوا واتي شووندو أكسونا لبانا تكسر أنا شريكا ومسايقفوا أتنا أجل وقالي نشبه مبرومي بطبا بمانيو فتو مانيو كولاتي okusala ensolo neefa bulungi gendo sali okusala kwaffe basiraamu tekitegeeza nti oba wetabye mu kukola ki kubanga innama al'amaalu bwe muniyayoga nti kati leero allah lwazadde omwana aa muniyayo bwe kiri n'okukirwanako kisigaza nga ffe tusala n'okuyambako ensolo ezo zireme kufa bubi abalala agikuba kakumbi bagitaayiza ku mutwe awo n'agikuba akabazzi bitu ebyo bizibu nnyo tuyinza kubisobola tubanenya tebalina kyebamanyi wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair obubaka bwange obugenda gye muli okubeebaza okujja mu darusi abakyala tubeebaza nnyo kubanga muzze tubekuye tujjukanya eddiini yaffe obubaka obwokubiri okwebaza Furaya Islam Media mulimo gwetukolera okuteekateeka emisomo gino mu ggwanga
bali mutindo gwa nsi yonna emisomo gyonna gyolaba wano girabibwa okuva wano paka Buwarabu, Asia, Europe, America y'Obama, America zino eziwansi ezisamba ennyo emipiira yonna era nga bw'oba oyagala kufuna abathuraya onyiga 0705 emu emirundi esatu mwenda emirundi esatu kakati mulindeko mulindako musoke mutule kano njagala tukasembyeyo tukajjemu ekyokuyiga nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah yamuwa irimu siwe guli yamuwa kiki elimu enga tamuwadde sente ate nga irimu yonna okutambula yitaga kiki sente kati kyeyakola n'akwata omukyala naggagga bijodoro Khadija nenamumuwa nga kyagala kiki wonna wasikatidde nga weetaaga sente nga muyina eka era esente eza Khadija zayembajo daawa ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu mirimu gye nnyo nnyo nga kyeyetaaze kyonna ekiraga sente ate nnyini zazirina alika basula ku kitanda kimu kati abathuraya balina ilimu ffe tubayambeko mu sente batuuse ki naffe tulabikeko mu daawa Khadija teyina irimu naye yagasa daawa ngaayita muki mu sente yiti yalina irimu ate nabbi alina irimu ate alina sente sallallahu alaihi wasallam so si kubeera awo naye ekinyonyi kikusinge kubanga ekinyonyi hodi hodi mukiswa nabi Sulaiman alaihi salam Allah yayisiza ku kinyonyi kingdom namba nesiramuka inni wajadtu mura'atan tamlikuhum mukama wange gye nsanze yomukyala yabafuga wa utiyat min kulli shay Allah yamuwa buli kantu wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah nekyasinza okunewunyiza basinza njuba ekinyonyi kyalabikirako mu kuweereza daawa bwe kyalaba abantu bali nga bavunnamira njuba nga tebategera lulimi lwakyo nekirumwa nnyo nkozi nti abantu bano bava okusinza enjuba abaibiveeko nekimanya nti tebategera bye ŋŋamba kaŋŋende ŋŋamba ategeera ayogera olulimi lwawe abagambeko era ekinyonyi kyalabikirako mu kuweereza daawa nze nali ndabikiddewa kyekibuuzo kyange naawe ekinyonyi era bwe kyategeeza omukulu Sulaiman alaihi salaam teyabandaala yawandikirawo ebbaluwa kubanga ensonga yali nkulu yawandikirawo kiki so si mutunabiraba lindamu nankani wiiki ejja niwe okimanyi nti ekinyonyi kiyinza okusinga kyalabikirako mu kuweereza kiki nze nali ndabikiddewa naawe kale bwe babigaanyi ebyakulaani ebyo bayishaeno ebyebogera sibimanyi nze kankwate muwaleeti 0705 emu emirundi esatu mwenda emirundi esatu for any donation wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khairi subhanaka llahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bagamba tujja soka ne Sheikh Muhammad Kabenge nga yagwedda vakusalale
yesterday yatuyisiza mu Qur'an ne leero yakomyeyo n'atusomesaamuko era inshaallah necya tugenda kubeera naye so n'olwekyo oyo yenna ayagala okutegeera wanokwongera okufubuka kusoma Qur'an tukusaba okeereko olunaku olw'enkya Sheikh Muhammad Kabenge yagenda okusooka biriinda Sheikh Adamu Muhammad Sekadde naye tugenda kubeera naye olunaku olw'enkya then tuzeeko Sheikh Umar Swede Ndawula tugenda kubeera naye oluvannyuma lwa Sheikh Umar Swede Ndawula tugenda kuyingira mu session nga yabibuuzo byokka so n'olwekyo bwe tubasabira oyo yenna ayina ekibuuzo tulanga okiwandiise oba okiwandiika olunaku olw'enkya biidhinillah tugenda kubeera nga tubikuŋŋaanya era tujja kuba n'akadde akasoma ebibuuzo byammwe nga Sheikh Umar Sudik Ndawula yagenda okuddamu ebibuuzo wamu ne Sheikh Salim Bosa inshaallahu taala tujja kusembyayo ne Dr. Neema Nassolo nga oyo mukadde waffe nga bwe tutegedde Dr. agenda tuyisaamu mu ndwadde entonotono oboolyawo agezeeko ono tutangaza kusaidya abafumbo obulwadde oboolyawo naffe abavubuka byonna insha allah agenda kwetololerawo tulina bakadde baffe bano bemulaba waneeno baganda baffe abafulaya muddakiika nga ttaano insha allah tugenda basaba era ngenda saba piano wasulaya atwale omukisa guno mubwetowaze mu buwembo obw'ekitalo kya waggulu abeeyanze mwenna obw'omulanga gwonna bwe tuba tubatadeyo mulanga gwaffe ne mwanukula bwe tubayita ne mubeera nga mukola ki nga mwanukula ndabyewo ne mukadde waffe Kasim Businye nga mukadde waffe oyo w'emasindi yiri naye alhamdulillah buludatusu zaffe zonna akwate kubo n'akola ki agenda tuwa kusalaamu insha allah weji masindi naye alhamdulillah naye asiba nabeera nti alaikum salaam warahmatullahi wabarakatu oyo mukadde waffe ninga awangalira masindi naye alhamdulillah naye buli dalusi gyetutegeka amekinga shuwa nti akoze ki ali wamu naffe ate naasula wano mu mbeera nga bwogiraba ku myaka gye naye era tumweyanza kusaba allahu subhanahu wataala akusasule mu museera nga kulwofunda lw'obudde nja saba sheikhe yawe abeere nga atutuusaako okweyanza ne kaspeech akatono mudakiika nga biri biidhinillah then tubeere nga tuyingira mu swala yaffe barakallahu fikum wa jazakallahu khair السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغاندا بغيمنا وشتانجي وكاد بغفي بغينا في بغينا في مكوانو جفي نعم السلام ونقطع الزوام مكسوكا تيبز الله سبحانه وتعالى okuba nti mutufu nga sekakituwa tera okwogera allah atujjawala nga thuraya era allah ayina gyeyatujja eyo nalhamdulillah okubeera nga tulabikako mu maaso g'abantu bwe bati abangi twebaza allah subhana wataala olw'ensonga eyo titwagala baluyisaayo nnyo naye twagadde abamu bayinza obutadda nkya kubanga simina yaffe yanaku nnya egwankya naye twagadde okozesa omukisa guno obaoliabo abatasobodde kujja nkya basobole okufuna infomation eyo basobole n'okumanya ku bathuraya abatonotono bw'oba oyinawo omusanze ng'osobola okumubulya kikyoyagala oba okutuusa okuwabulwako ku bantu ku thuraya nga bweitambula insha allah amannya nze Shafiki yawe nga muthuraya islam media nkolamu nga PRO oba mu luganda oyinza okuyita Sekamwa public relations officer nga nze ayogera ekitongole kino kya thuraya islam media tuli bangiko
alhamdulillah enamba ezeekuze ne tujja ne tugulawo ne wingi y'abakyala era nga waliwo kriteriya ze tugoberera okubeera nga omukyala atwegattako tutambuze ensonga eyo legal status yaffe tuli registered wano mu gavumenti ya wano alhamdulillah era nga byetukola tetwekweka tubikola open nga tetulina kyetweraliikirira biidhinillah kubanga tuli established bulungi mu nsonga z'ebyamateeka nga ttiimu ewerako insha allah olw'obufunda bw'obudde bwe baŋŋambye njabbalaga ku bannange buba omusanze oba oli awo tosobola muyisaako maaso tulina mukama waffe alinga atutwala nga surajazila media bamuyita Faizo Sseŋŋendo insha allah kabatoli ku salaamu ngeja tuyita ku mubwangu ebisigadde tujja byogera nga tukomekkereza insha allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye mukama waffe Faizo Sseŋŋendo executive director wa Surajazila media musajja musomesa lecturer ku Kampala School of Health Sciences era nga tutambula naye nga gwe twali bwe twegatta ekirowoozo kino twatuula wamu kirowoozo nga buli omu kyalina netugamba tukitandike tulina kati tugenze mu ba technical people bolaba buli ka clip kolaba nga sound eri clear ekifaananyi kiri clear tulina abantu ababikolako alhamdulillah allah tusaasidde nti ttiimu bakyali bavubuka bato era bali open mu kuyiga buli kimu era nga tusaba nti mutusupporting oba mutwabule mu mbeera gye tuba tetutereezaamu bulungi insha allah kati akola ku sound yaffe nga bu clip bwowuulira ku whatsapps zaffe ne ku youtube ne ku facebook banga tuli live era nga baganda baffe abali ebweru baba batulaba tuli mu mawanga nga 50 countries n'okusukawo baganda baffe abali ebweru era ddala seeno bagyesunga abamu mu december batera okukomawo naye tebasobodde naye kati wano baba basobola okubeera nga batulaba live era baseeko bwedda baba live nga bwe basomesa nga mutudde nga nabo buli omu waali ku ssimu ye oba ku tablet ye nga bw'alaba alhamdulillah nammwe tubeebaza audiensi yaffe etasobodde okuba wano katulina akola ku sound yaffe katuli production team akola ku sound yaffe kubeera ng'eri clear nga bw'ogiwulira mu clips bwaffe ku whatsapp youtube na biki bamita Nyazi Bashi kabatwole ku salaamu na insha allah oyo ekiba tekiteredde mu sound era gwe tutunuizamu sigala leero byabadde bitya era yakola ku youtube account yaffe insha allah ttiimu wetubeeri kakati mu production era mulimu mr editor bamuyita Shafik Senteza abika afulumya ebitujja mulaba buli ka video kolaba akayitawo ono kasita amala okumuwa amaloboozi amasengeke obulungi ng'ate ye atematema bifaananyi abeere nga abasindikira kwalite gy'olaba eyo gy'oba otusizaako amaaso afulumyemu era emisomo egisinga amaze ogyeditinga egyabaddewo wano biidhinillah nsuubira olunaku olw'enkya zijja kuba giri out nga n'abayetaaze seeka naddala abasoose ajja kuba amufuna insha allah eyo gy'atuula mu byuma kati production tuba tugimaze tulina marketing team nga agikulira ye mwami bamuyita Mawuji Abdulrahman sebujangu otyolya basiyamu salaamu emyaka gyegyo era nga yomugiraba inshaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oyo ye Mawuji Abdulrahman yakulira marketing ya Thuraiya wano ne wali Ngazi. Marketing Ngazi alina baatwala awo insha allah omuli Ashraf Kawanguzi omuli tugatta marketing and sales omuli Sewanyana Sadat omuli Hussein Kabunga Sosta n'abalala alhamdulillah niyawe Abdul Latif kakati bebo abatonotono betulina mu production tulina wingi abakyala gyetwakagulawo erimu abakyala sofa basatu era nga ayagala obeegattako asobola okubeera nga
atutuukirira oba ng'atuukira wala criteria eyitibwamu kubanga guno mulimu gwa bannakyewa sigamba nti waliwo omusaala gwe tusasulwa naye olw'okuba abantu baafuna okwagala mutima ku biki bye tukola najja nagamba nti mbawadde kino bangi batuwadde ebintu eby'enjawulo kubanga kati kamera ze tukozesa zirimu kokka sente za bbeeyi kwalite gy'olaba etandika mu miliyoni 5 okudda waggulu n'oli asobola okwata kamera nagamba mutambuze ku kintu kyendabe kyemukola kamera yiyi batuwadde computers batuwadde laptops alhamdulillah tubeebaza nnyo olw'okutwagala era nga department y'abakyala mwaliyo abantu basatu mulimu omukyala ayitibwa Fatia Nabuuma nsaba tole ku bakyala bano salaamu insha allah bw'oba oli munda ebakulabe na mulimu omukyala oyo lawyer era esekuritale waffe ngasturaya zilamidi y'omukyala oyo tujja mulaba mulimu omukyala ayitibwa Mariam Nakibudde era nga ye awangaliyo wano ku MUPS mu ofiisi ya human resource tasobodde okubaawo ate bo alina emirimu emitongole gyeyagenzeeko emirala ne mubaamu n'omukyala ayitibwa Sara Mutesi bw'oba gy'oli tolya ku bakyala bano salaamu insha allah byo bakyala sufa bye tuyinawo era nga twagala nnyo okugasibwa mu mbeera eyo tuyina ba sponsors nga nkomekereza abatuyambyeko abajja batuyambako mu mbeera ez'enjawulo era omuli ba individuals wesijja kumenya in particular nti ono n'ono kubanga mu trips zaffe zetugenze tutambula twafuna omukisa ogumitingako Mufti Meng emirundi ebiri mu 2016 twamumitinga tugende Kenya ne mu 2017 guno omwaka era tuzzemu ne tumitinga nga bingi bitwagala obaoliawo lunaku lujja kusya insha allah nga zeeke wano abeere nga atusomesaako nezona attempts sponsorship eva mumwe basiraamu netubakubira omulanga nti bannaaye tulina kye twagala twagala kino nembeera nga mutusapootinga mu mbeera eyo kati aba individuals bo bangi sijja bamenya naye mu bitongole mulimu Tawhid Islamic Mosque mu basomalia Sheikh Abdulwali ndoza mumulabyeko abaabaddewo muze mulaba batuyambako batukwatizaako etubatusikatidde kubanga ebintu bya midiya byosi byange mulimu ekitongole ekiyitibwa Muslim Aid Uganda ekitongole ekyo abaali bakiwuliddeko kituyambako kivolontiyalinga mu seminars nga zino era abamu bava mu Muslim Aid Uganda batuyambako okuteekateeka wano ne wali tutambula nabo mu mbeera eyo ng'ekibiina ekyo nakyo kiyamba basiraamu abali mu bwetaavu biidhinillah tulina ekitongole ekiyitibwa Umma Charity Group nakyo kitongole kiyamba basiraamu kisolooza era bw'oba okiwulidde omanya tukolagana nakyo mulimu majalis tayibiina ekitongole ekyo nakyo tukolagana nakyo mu mbeera eyo mulimu baganda baffe abakajja kati mukatale amazzi ndowooza buli muzikiti gw'oyingira e Kampala ano osobola okugalaba aga halal water baganda baffe basupplyinga amazzi ago mu mizikiti era batwegaseeko nabo mu mbeera eyo okusobola okutuyambako mu seminars nga zino okutambula aba halal water tubeyanza nnyo beera nga batujoyingiza mulimu muganda waffe tutambula naye nnyo abeera Nakasero alina ekitongole kye bakiyita Adam Islam Media nga bamuyita Adamu Wasu nsaba abasiraamu batwole ku salaamu insha allah salaamu oyo omwami oyo bwogende Nakasero ffe bwoba tutulabye emisomo gyaffe gyonna abeera nagyo Nakasero ku muzikiti tutambula ne muganda waffe oyo era abeerawo kulwaffe mu biseera byonna mulimu abakyala ba counselors babayita PAM professional counselors bo bagulawo ekitongole kya counseling abasiraamu abayingira obufumbo abanaatera n'ababeera nga bafunyemu okusyankana kitongole kino ky'amaanyi era kiyambye nnyo abasiraamu ab'enjawulo mu mbeera eyo mulimu ne ba volunteers abatuyambyeko bannakyewa abazze mu dalasa eno enaga kamba kwatizeeko wali kiki ekyetaagisa bano tugendewe wati tubeebaza baganda baffe omukwano gwemutulaze omukwano mulungi nnyo insha allah mulimu ekitongole ekyawano ekiyitibwa MUPS MUSA ekitongole ekyo kyaba students ba MUPS University waneno bali tubeebaza kubanga ofiisi zaabwe batuwadde ebisumuluzo nga bwe basitorayiya mukolereewo ebintu byammwe nga bwe mwagala era ofiisi tuzeetalamu nga bwe tuzaagala ntwebaliza ddala imaamu wa wano
mulla era tujja mulaba ku mande n'assistante Sheikh Jamil kubanga batwalaze okwagala era tubeebaza nnyo katuyina ne media stations zetwagala okugisitamudde nazo era mu blood donation twalire Salam TV twali live batuyambako mu mbeera eyo tulina baganda baffe tutambula nabo okuva mu Bukedde Bukedde TV simanyi oba Mpaji Farid waali alabika yatambuddemu omwami Mpaji Farid oyo tukola inshaallah gatoye tusalampaji waalaikum salaam muganda waffe oyo Mpaji Farid tutambula nnyo naye nnyo mu mirimu gyatulagi era buli kiriwo abeera atuwuliza ne tubeera nga tuwuliziganya ku Bukedde TV tulina muganda waffe bamuyita Ashraf era akola mu New Vision Group bamuyita Ashraf Kasirye simanyi naye oba waali akola mu Vision Group yabaddeko naye alabika taliwo ssaawa zino tumwebaza kubanga abantu abo batuyambyeko ku sayidi ya Bukedde okutubeera nga ensonga bazikwasaganya bulungi tulina baganda baffe okuva ku Pal FM mam kyeyune naye omu ku b'omutera omuwulira Sheikh Yahya Kalungi ne baseka babirako basigezaako okupromotinga ekigambo kino ekya Surah Islam Media balabe nga kituuka wala tulina Bilal FM tubaddeyo ne program batwa program kumpi ya weeks 2 nga tujja tulanga Surah Islam Media ne Mega Darusweno nabo tubeebaza katulina ne baganda baffe aba CBS naam tulina baganda baffe aba CBS nabo batujoyinize mu mbeera eyo ebisinga inshaallah tujja kuba tubyogera olunaku olw'enkya nga tumaliriza era tusaba mutwegatteko tubeere nga tumaliriza embeera eyo kiddako inshaallah tugenda kusaala ate oluvannyuma tubagabule abasigadde ndowooza abaana babaagala okusula naffe bajje basulewo then ababa baagadde okudda ewaka babeere nga baddayo inshaallah tubeebaza nnyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.